Zabbuli ey'ekikumi Alefu. Obukulu bw'amateeka ga Mukama. Balina omukisa abo abatambulira mu butuukirivu, abatambulira mu mateeka ga Mukama. Balina omukisa abo abeekuuma bye yategeeza, abamunoonya n'omutima gwabwe gwonna, era abatasobya naye abatambulira mu makubo ge. Watukuutira ebiragiro byo tubikwatenga n'obwegendereza, singa amakubo gange ganywedde mu kukwata ebiragiro byo. Bwe ntyo bwe siikwatibwe nga nsonyi, bwe nnaalowoozanga bye walagira byonna, naakutenderezanga n'omutima omulungi, bwe ndiba nga njiza emisango gye egy'ensonga. Naakwatanga amateeka ago, nkwegayiridde tondekera ddala. Beesi. Omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye, nga yeegendereza ng'ekigambo kyo bwe kiri, n'omutima gwange gwonna nkunoonya, tonzikiriza okukyama okuva ku mateeka ago. Ntadde ekigambo kyo mu mutima gwange, nneme okwonoona mu maaso go. Weebazibwa, Ayi Mukama, onjigirizenga amateeka ago. N'emimwa gyange mbuulidde emisango gyonna egy'akamwa ko. Nsanyukidde ekkubo ly'ebyo bye wategeeza, ng'asanyukira obugagga bwonna. Naafumiitirizanga ebiragiro byo, era naalowoozanga amakubo go. Naasanyukiranga amateeka ago, seerabirenga kigambo kyo. Gimeri. Onkolere omuddu we eby'ekisa ekingi, mbeerenga omulamu, bwe ntyo bwe nnaakwatanga ekigambo kyo. Onzibule amaaso gange ndabe eby'ekitalo ebiva mu mateeka ago. Nze ndi mutambuze mu nsi, tonkisa bye walagira. Emmeeme yange ekutusa olw'okuyaayaana kweyayaanira emisango gyo ebiro byonna. Onenyeza ab'amalala abakolimirwa, abakyama okuleka bye walagira. Onzigyeko okuvumibwa n'okunyoomebwa, kubanga neekuumye bye wategeeza. Era n'abalangira batula ne banjogerako obubi, naye omuddu wo n'afumiitiriza amateeka ago. Dalesi. Era bye wategeeza bye nsanyukira, era ebyo be bantu be nteesa nabo. Emmeeme yange yeegasse n'enfuufu, onzuukize ng'ekigambo kyo bwe kiri. Naayatula amakubo gange, naawe n'onziramu, onjigirize amateeka ago. Ontegeeze ntegere ekkubo ery'ebiragiro byo, ne ndyoka nfumiitiriza emirimu gye egy'ekitalo. Emmeeme yange esaanuuse olw'okunyiikaala, ompe amaanyi ng'ekigambo kyo bwe kiri. Onziggyeko ekkubo ery'obulimba, era ompe amateeka ago n'ekisa. Neerobozezza ekkubo ery'obwesigwa, emisango ngitadde mu maaso gange. Neegatta n'ebyo bye wategeeza, Ayi Mukama, tonkwasa nsonyi. Naddukiranga mu kkubo ly'ebyo bye walagira, bw'oligaziya omutima gwange. Onjigirize, Ayi Mukama, ekkubo ery'amateeka ago, nange naalyekuumanga okutuusa enkomerero. Ompa amagezi, nange neekuumanga amateeka ago, weewaawo naagakwatanga n'omutima gwange gwonna. Ompise mu kkubo ly'ebyo bye walagira, kubanga mu eryo mwe nsanyukira. Okyuse omutima gwange eri ebyo bye wategeeza, so si eri kwegomba. Owunjule amaaso gange galemenga okulaba ebitaliimu, era onzuukize mu makubo go. Onyweze ekigambo kyo eri omuddu wo, ky'ekyokutyanga ggwe. Ompunjulire ekivume ky'entya, kubanga emisango gyo mirungi. Laba, neegombanga ebiragiro byo, onzuukirize mu butuukirivu bwo. Vawu. Era n'okusaasira kwo kutuuke gye ndi, Ayi Mukama, bwe bulokozi bwo, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Bwe ntyo bwe ndiba n'ekyokuddamu eri oyo anvuma, kubanga neesiga ekigambo kyo. So tojjiramu ddala kigambo ky'amazima mu kamwa kange, kubanga naasubiranga emisango gyo. Bwe ntyo bwe nnaakwatanga amateeka ag'ennaku zonna, emirembe n'emirembe. Era naatambulanga nga neeyabya, kubanga noonyeza ebiragiro byo. Era naayogeranga ku ebyo bye wategeeza mu maaso g'abakabaka, ne sikwatibwa nsonyi. Era naasanyukiranga ebyo bye walagira, bye nnaayagalanga. Era naayimusanga engalo zange eri ebyo bye walagira, bye nnaayagalanga, era naafumiitirizanga amateeka ago. Zayini. Ojjukire ekigambo eri omuddu wo
kubanga wansuubiza. Eryo ly'essanyu lyange bwe mbonyaabonyezebwa, kubanga ekigambo kyo kinzuukizizza. Ab'amalala bansekeredde nnyo, naye ne seekooloobyanga okuva mu mateeka ago. Njijukidde emisango gye egy'edda, Ayi Mukama, ne neesanyusa. Obusungu obubuubuuka bunkutte olw'ababi abaleka amateeka ago. Amateeka ago ge nnyimbirako mu nnyumba ey'okutambula kwange. Najjukiranga erinnya ly'ekiro, Ayi Mukama, era naakwatanga amateeka ago. Ekigambo kino kyange okukuumanga ebiragiro byo. Keesi. Mukama gwe mugabo gwange, naayogera nga naakwatanga ebigambo byo. Nasaba ekisa kyo n'omutima gwange gwonna, onsaasire ng'ekigambo kyo bwe kiri. Nalowooza amakubo gange, ne nkyusa ebigere byange eri ebyo bye wategeeza. Nayanguwa ne sirwawo okukwata ebyo bye walagira. Emigwa egy'ababi gimbisse, naye seerabidde mateeka ago. Mu ttumbi naagolokokanga okukwebaza olw'emisango gye egy'ensonga. Nze ndi munne waawo bonna abakutya n'abo abakwata ebiragiro byo. Ayi Mukama, ensi ejjudde okusaasira kwo, onjigirize amateeka ago. Teesi. Okoledde ebirungi omuddu wo, Ayi Mukama, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Onjigirizenga okusala emisango egy'ensonga n'okutegeera, kubanga nakkirizanga ebyo bye walagira. Nga sinabonyaabonyezebwa nakyama, naye kaakano nkwata ekigambo kyo. Oli mulungi era okola ebirungi, onjigirizenga amateeka ago. Ab'amalala banjiyirizaako eby'obulimba, n'omutima gwange gwonna neekuumanga ebiragiro byo. Omutima gwabwe gugezze ng'amasavu, naye nze nsanyukira amateeka ago. Kwangasa okubonyaabonyezebwa, ndyoke njiga amateeka ago. Amateeka g'akamwa ko gampoomera nze okusinga ebitundu eby'ezaabu n'effeeza 10,000. Yodi. Engalo zo ze zankola, ze zammumba. Ompa amagezi njige ng'ebyo bye walagira. Abakutya banandabanga ne basanyuka, kubanga naasubiranga ekigambo kyo. Manyi, Ayi Mukama, ng'emisango gyo gya nsonga, era nga wambonyaabonya olw'obwesigwa. Nkwegayiridde ekisa kye kirungi kinsanyuse, ng'ekigambo kyo bwe kiri eri omuddu wo. Okusaasira kwo okulungi kujje gye ndi, mbeere ng'omulamu, kubanga amateeka ago ge gansanyusa. Ab'amalala bakwatibwe ensonyi, kubanga bammegga awatali nsonga, naye naafumiitirizanga ebiragiro byo. Abakutya bankyukire era balitegeera bye wategeeza. Omutima gwange gutuukirire mu mateeka ago, nemenga okukwatibwa ensonyi. Kafu. Emmeeme yange ezirisa olw'obulokozi bwo, naye nsuubira ekigambo kyo. Amaaso gange gakulukusa olw'ekigambo kyo, nga njogera nti olinsanyusa ddi, kubanga nfuuse ng'eddiba eriwanikibwa mu mukka, naye seerabira mateeka ago. Ennaku ez'omuddu wo ziri mmeka? Olituukiriza ddi omusango kw'abo abanjigganya? Ab'amalala bansimidde obunnya, abatagoberera mateeka ago. Bye walagira byonna bya bwesigwa, banjigganya watali nsonga. Gw'onyambe. Baabulako katono banzikirize ku nsi, naye ne sireka biragiro byo. Onzuukize ng'ekisa kye ekirungi bwe kiri, bwe ntyo bwe naakwatanga akamwa ko bye kategeeza. Lamedi. Emirembe gyonna, Ayi Mukama, ekigambo kyo kinyweredde mu ggulu. Obwesigwa bwo bubeerera emirembe gyonna, wanyweza ensi n'ebeererawo. Bikyaliwo leero nga bwe walagira, kubanga ebintu byonna baddu bo. Singa amateeka ago si ge gansanyusa, nandizikiridde bwe nabonyaabonyezebwa. Seerabirenga biragiro by'ennaku zonna, kubanga wanzuukiza n'ebyo. Nze ndi wuwo, ondokole, kubanga naanoonyanga ebiragiro byo. Ababi bannindiridde okunzikiriza, naye nze naalowoozanga bye wategeeza. Ndabye ebintu byonna ebyatuukirira gye bikoma, naye ekiragiro kyo kigazi nnyo. Memo. Amateeka ago nga ngaagala, ago ge nfumiitiriza
okuzibya obudde. Bye walagira bingeziwaza okusinga abalabe bange, kubanga bali wamu nange ennaku zonna. Nina okutegeera okusinga abayigiriza bange bonna, kubanga bye wategeeza bye ndowooza. Ntegeera okukira abakadde, kubanga neekuumanga ebiragiro byo. Naaziyizanga ebigere byange obutatambula mu kkubo ebbiri yonna, ndyoke nkwatenga ekigambo kyo. Seekooloobyanga kuleka misango gyo, kubanga gwe wanjigirizanga. Ebigambo byo nga bimpoomera mu kibuno kyange, bisinga omubisi gw'enjuki mu kamwa kange. Ebiragiro byo bye bindeetera okutegeera kyenvudde nkyawa buli kkubo ery'obulimba. Nuuni. Ekigambo kyo ye ttabaaza eri ebigere byange n'omusana eri ekkubo lyange. Nalayira era nkikakasizza kino nga naakwatanga emisango gye egy'ensonga. Mbonyaabonyezebwa nnyo. Onzuukize, Ayi Mukama, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Okkirize nkwegayiridde ebyo akamwa kange bye kakuwa, Ayi Mukama, nga tekawalirizibwa, era onjigirizenga emisango gyo. Emmeeme yange eri mu mukono gwange ennaku zonna, naye sseerabira mateeka go. Ababi bantegedde omutego, naye sikyamanga kuleka biragiro byo. Bye wategeeza mbitutte okuba obusika obutaliggwaawo, kubanga ebyo bye bisanyusa omutima gwange. Mpesa omutima gwange okutuukiriza amateeka go emirembe gyonna, okutuusa enkomerero. Sameki. Nkyaya abo abalina emyoyo egy'obulimba, naye amateeka ago ge njagala. Gw'oli kifo kyange kye neekwekamu, n'engabo yange nsuubira ekigambo kyo. Mugende mumbeere walamu abakozi b'obubi, ndyoke neekuumenga Katonda wange bye yalagira. Ompanirire ng'ekigambo kyo bwe kiri, mbeere ng'omulamu, nneme okukwatibwa ng'ensonyi olw'essuubi lyange. Gwe ompanirire, nange naabeerangawo mirembe, era neegenderezanga amateeka ago ennaku zonna. Onyoome abo bonna abakyama okuleka amateeka ago, kubanga obukuusakuusa bwabwe bulimba. Omalawo ababi bonna ab'ensi ng'amasengere, kyenvudde njagala ebyo bye wategeeza. Omubiri gwange gukankana olw'okukutya, era ntya emisango gyo. Ayini. Nkoze eby'omusango n'eby'obutuukirivu, tondekera abo abanjooga. Weeyimirire omuddu wo olw'obulungi, ab'amalala baleme okunjooganga. Amaaso gange ganzibye olw'obulokozi bwo n'olw'ekigambo kyo ekituukirivu. Okole omuddu wo ng'okusaasira kwo bwe kuli, era onjigirizenga amateeka ago. Nze ndi muddu wo, ompa okutegeera, ndyoke mmanye ebyo bye wategeeza. Obudde butuuse Mukama okukola emirimu, kubanga badibizza amateeka ago. Kyenvudde njagala ebyo bye walagira okusinga ezaabu, weewaawo okusinga ezaabu ennungi. Kyenvudde ndowooza ebiragiro byo byonna, eby'ebigambo byonna nga bya nsonga, era nkyaye buli kkubo ery'obulimba. Bye wategeeza bya kitalo, emmeeme yange kyeva ebyekuuma. Ebigambo byo nga bigguliddwawo bireeta omusana, biwa okutegeera abatalina magezi. Naayasama nnyo akamwa kange ne mpeevuuma, kubanga nayaayaanira ebyo bye walagira. Onkyukire onsaasire nga bw'oyisa okusaasira abo abaagala erinnya lyo. Oluŋŋamizenga ebigere byange mu kigambo kyo, so obutali butuukirivu bwonna buleme okunfuganga. Onunule nneme okujoogebwanga abantu, bwe ntyo bwe nnaakwatanga ebiragiro byo. Oyakize amaaso g'omuddu wo, era onjigirizenga amateeka ago. Amaaso gange gakulukuta emigga gy'amazzi, kubanga tebakwata mateeka ago. Tizadde. Oli mutuukirivu, Ayi Mukama, n'emisango gyo gya nsonga. Walagira bye wategeeza mu butuukirivu ne mu bwesigwa ddala ddala. Obujja bwange bunzikirizza, kubanga abalabe bange beerabidde ebigambo byo. Ekigambo kyo kirongoofu nnyo, omuddu wo kyava akyagala. Nze ndi muto, nyoomebwa, naye sseerabira biragiro byo. Obutuukirivu bwo bwe butuukirivu obw'emirembe gyonna, n'amateeka ago ge mazima. Ennaku n'okulumwa bindabye, naye bye walagira bye binsanyusa.
bye wategeeza bya butuukirivu emirembe gyonna, ompa okutegeera nange naabeeranga mulamu. Koofu, nkoowodde n'omutima gwange gwonna, ompitabe Ayi Mukama, naakuumanga amateeka ago. Nkukoowodde ondokole, nange naakwatanga ebyo bye wategeeza. Naakeera emmambya nga tennasala, ne nkoowoola, naasuubira ebigambo byo. Amaaso gange gasooka ebisisimuka by'ekiro, nfumiitirize ekigambo kyo. Owulire eddoboozi lyange ng'ekisa kyo bwe kiri, onzuukize Ayi Mukama ng'emisango gyo bwe giri, basembera abagoberera obubi, baliwala amateeka ago. Ggwe oli kumpi, Ayi Mukama, ne byonna bye walagira ge mazima. Edda n'edda namanyanga olw'ebyo bye wategeeza nga wabinyweza emirembe gyonna. Reesi, olowoozenga okubonaabona kwange omponye, kubanga seerabira mateeka ago. Ompolereze ensonga yange onnunule, onzuukize ng'ekigambo kyo bwe kiri. Obulokozi bubawala ababi, kubanga tebanoonya mateeka ago. Okusaasira kwo okulungi kungi, Ayi Mukama, onzuukize ng'emisango gyo bwe giri. Abanjigganya n'abankyawa bangi, naye seekooloobyanga kuleka bye wategeeza. Nalaba abo abakola ebyenkwe ne nakuwala, kubanga tebakwata kigambo kyo. Olowooze bwe njagala ebiragiro byo, onzuukize Ayi Mukama ng'ekisa kyo bwe kiri. Ekigambo kyo kyonna kyonna mazima, n'emisango gye egy'ensonga gyonna gyonna gibeerera emirembe gyonna. Sini, abalangira banjigganyiza watali nsonga, naye omutima gwange gutya nnyo ebigambo byo. Nsanyukira ekigambo kyo ng'alaba omunyago omungi. Nkyaya obulimba mbutamwa, naye amateeka ago ge njagala. Emirundi 7 buli lunaku nkutendereza olw'emisango gyo egy'ensonga. Abaagala amateeka ago balina emirembe mingi, so tebaliiko kibeesittaza. Nsuubidde obulokozi bwo, Ayi Mukama, era nkoze bye walagira. Emmeeme yange yakwatanga bye wategeeza, era mbyagala kitalo. Naakwatanga ebiragiro byo n'ebyo bye wategeeza, kubanga amakubo gange gonna gali mu maaso go. Tawu, okukaaba kwange kusemberenga mu maaso go, Ayi Mukama, ompa okutegeeranga ng'ekigambo kyo bwe kiri. Okwegayirira kwange kujjenga mu maaso go, omponye ng'ekigambo kyo bwe kiri. Emimwa gyange gyogere ettendo, kubanga onjigiriza amateeka ago. Olulimi lwange luyimbe ku kigambo kyo, kubanga bye walagira byonna bwe butuukirivu. Omukono gwo gube nga gweteeseteese okunnyamba, kubanga neerobozza ebiragiro byo. Njaayaanidde obulokozi bwo, Ayi Mukama, era amateeka ago ge gansanyusa. Emmeeme yange ebeerenga ennamu, era eneekutenderezanga, n'emisango gyo gye nnyambenga, nakyamanga endiga ebuze. Noonya omuddu wo, kubanga seerabira bye walagira.